bayina ekiyitibwa al-khushu' wal khawf wat taqwa, bayina obwetowaze n'okutya Allah n'okumutendereza okujjuvu. Ekiyinza okuba nga bangi muffe kitubulamu, yensonga lwaki nti omuntu asobola n'okusomebwa amateeka amazito ate ne gamusesa. Yensonga lwaki omuntu asobola okubeera ku nsonga gye twaligambye nti teriimu muzannyo naye ate nga yijja azannyiramu. Ekino kyonna kibaawo lwa nsonga ki? Tugayadde mu kufaayo oba mu kumanya amakulu ga Qur'an. Allah nazzaako aya egamba nti mal qari'a, kwali kubuuza okujjukiza n'okunyweza ekikulembedde. Tukirabye al qari'a, kati azzizzaako mal qari'a, kyo kyeki ekiyitibwa al qari'a. Kitegeeza nti situlabiri ebisatu ebisinza okuba nti binywererako, tugambe nti mulimu abagamba nti ismu min asma'i nnar, tirinnya mu mannya g'omuliro. Kati oba Allah aba atutegeeza nti kiki ekiyitibwa omuliro. Ekyokubiri tugamba nti ismu min asma'i yawm al-qiyama, abalala baga nti linnya mu mannya g'olunaku lwa qiyama. Abaffe kiki ekiyinza okujjirayo ekifaananyi ky'olunaku lwa qiyama? Ekirala kyekyo ekiyitibwa al-qaza', nga kitegeeza ekikangabwa. Allah atubuuza nti kyekiyitibwa ekikangabwa. Aga nti al-qari'a mal qari'a, nazzaako etteeka eryokusatu wama adiraka mal qari'a. Kiki ekiyinza okukumanyisa oba kiki ekiyinza okukutegeeza oba okukwanjuliriza oba okukulambulira ekiyitibwa al-qari'a? Bino byonna Allah aba abyogedde, ebeera nsonga eyongera okuzuukusa omwoyo gw'omwana Adamu nti Allah okuddiŋŋana ensonga eno twakiraba nti at-tikrar, nti okuddiŋŋana kwa aya kikabonero akalaga ala azamati shay, kibaamu okulaga obukulu bw'ensonga. Allah waba agiddiŋŋanye n'atusooka n'atuga nti al-qari'a mal qari'a wama adraka mal qari'a, kitegeeza ensonga gyayogerako ki? Nnene oba nkulu. Era atulaze nti abaffe ki ekinaakikugirayo, kiki ekinaakuzuukusa. Tuwanganya mu bulamu nga bwewuunyisa nti ezo zonna endayira omwana Adamu asozuulira nga Allah azirayidde, nga tukakasa nti aya wa Qur'an tezisomerwa bisolo wadde ebinyonyi wadde ebyennyanja zaffe abantu. Naye wali ozzeekaawo n'ofumiitiriza oba n'oyagala oba n'owanjagira okutegeera ekyo Allah kyayagala otutegeeza. Mu bulamu bw'ensi abatufuga oba ab'obuyinza basobola okututegeeza ebyo bye baagala okututiisa. Oli nagamba nti ki ekinaakutegeeza ejje lyange, kiki ekinaakugirayo amaanyi gange? Ebyo byonna omuntu asobola okuba nga bimwanguyira okunywera n'okubitegeka oba okubiwa ekitiibwa olw'okuba nti by'abaana Adamu. Naye raba aya Allah endala gye yazzaako kibayita tafsir al-Qur'an bil-Qur'an, okuvuula kwa Qur'an nga tweyambisa aya ku aya. Allah agambye nti yawma yakunu nnaasu kalfarashil mabthuth. Allah ategeeza nti ekigenda okukumanyisa sika ekifaananyi kya kino. Allah n'aliga nti yawma, luliba lunaku. Mu tafsiri at-Tabarani yagamba nti sabihatan la daha, nti galibeera kya nga tegaliiko kiro kinaagagoberera. Kyese bulungi nti olunaku lwa qiyama bwe lulikya tebantu balindayo nti ate bugenda kukola ki? Bugenda kuziba. Olwo nina kyongera kukulaga nti bo balina engeri gye bategeeramu ebintu Allah byatunyonnyodde nti yawma yakunu nnaasu, olunaku olwo bwe luba lukedde balibeera abantu, nze naawe oba nabo abalibeerako
yawma yakunu nnaasu kalfarashi lmabthuth, nga baliŋŋanga alfarash bakivunula mu mbeera bbiri. Abamanyi abamu babiyita ebiwojjolo, kyese bulungi, nga baliŋŋanga ebiwojjolo, abalala babiyita ebiwuka, saakati katugambe nti nga baliŋŋanga enzige. Kyese bulungi, amakulu ntitwala ekika ky'ekintu kyonna nga kirimu ebyo ebiwuuka. Kati Allah tugitegeezezza nti kalfarash, abamu bagamba nti ekifaananyi kiyinza okukugirayo ekifaananyi ky'ebiwuka oba ebintu ebiba bibuuka kitwale mu kaseera k'ekyoto nga kikumiddwa. Omuliro gwonna oba ekyoto we kikumwa etoloola, ne bategeeza nti kalfarashi lmabthuth, nga balibeeranga ebiwojjolo oba ebiwuka ebisaasaanyizibwa. Ekisinga okunywera tukitwalye ku bintu nga bibuuka, ng'olaba ebiwojjolo oba enzige, kubanga ebiwuka si byonna nti bibuuka. Kyese bulungi, mulimu ebika by'ebiwuka nga byo tebikola ki, tebiwuuka. Kaakati kino kiri ku bibuuka nga bisaasaanye. Ekyo ekifaananyi bwe kiba nga Allah kyayogedde ku mwana Adamu, nga ffe ffennyini abantu tusobola okulaba abantu ne tutenda obungi bwabwe, abaffe kiri kitya ku oyo eyatutonda, amanye yakulembera n'oluvannyuma. Kyese bulungi, ffenna tulina bubeezi kaseera ke tubeerawo ku nsi, naye mu kaseera kaffe tutera okutenda obungi bwaffe. Tuli bumba siraamu na kakati olunaku lulwo ekigenda okulwewulisaako nti abaatukulembera okubeera ku nsi balibeera bamaze ozzuukizibwa, nga naffe abaaliwo oba omulembe gwaffe naffe nga kwetuli, nga n'abajja oluvannyuma lwaffe oba abazzukulu baffe be tutagenda kulabako nabo balibeerako mu kaseera ako oba ku lunaku olwo. Tuli bumu? Kati teebereza obungi bw'abantu abo. Kati Allah kyatukubidde ekifaananyi kalfarashi lmabthuth, nga baliŋŋanga enzige eziteereddwa nga mpitirivu. Mu bungi obwo bwonna bujja kubaawo lwa nsonga ki? Alqari'a. Alqari'a abavunuuzi abamu bakiyita alqaza'i, bagamba nti hiya shay'un, kiba kintu kyonna nga kyonna kikubiddwa bishidda, oba kyetuyinza okuyita addarbu bishidda, olukubo olwaki? Olw'amaanyi, olulimu okusimula, okuzuukusa, okukanga, okulabula. Ng'omuntu tuyinza okuba nga tutudde wano tuli mu masigidi, ne wabaawo ekintu ekikubaawo, nze ayogera ne nsirika nammwe abatudde ne musituka okukiraba. Kati luli olunaku obuzito bwalwo tujja tuteekesa mu kifaananyi nga ekyebiwuka oba enzige ezikola ki? Eziteereddwa oba ezisaasaanye. Allah ategeeza nazzaako nti yawma yakunu nnaasu kalfarashi lmabthuth wa takunu ljibaalu kal'ihni manfuush, ate zibeere ensozi. Wa takunu ljibaalu, Allah ayogera ku nsozi wano, bamufasirina batugirayo nti Allah kye yajjayo kinene lwa nsonga ki? Mu aya endala mu surati Nabai oba gye tuyita Amma, Allah aga nti waja'alna aljibala autada, Allah aga nti nafuula ensozi nga zenkondo z'enseeyo. Abo abamanyi irimu y'ensozi bakakizuula nti buli lusozi we luli lukubisibwamu emirundi 5 okukka wansi okutuuka ku musingi gwagwo. Kyese bulungi, kankuwa ekyokulabirako. Bw'olabanga akasozi katugeze nti Mountain Renzori kalina obuwanvu bwa mita 1, manya nti ziri mita 5 okutuuka gye kakola ki? Gye kasibuka. Awamu ze mmeka? Gwe 6, 5 wansi newoki. Kati Allah agambe nti waja'alna aljibala autada, nafuula ensozi enkondo z'ensi, kubanga mu kyafaayo ekiwanvu Allah yatonda ensi eno. Bw'amala ogitonda ensi neeyuugayuuga,
bweyuga malayika nezigamba nti nezewuunya nezigamba nti kiki ekigenda otutereeza ensi eno nga zewuunya Allah nazigamba nti natonda khalaqtu shay'un ashaddu min al-ard natondayo ekintu nga kyankizo okusinga ensi nezebuwaganya nti abaffe kyekyo Allah kyeyatonda Allah kwe kutonda ensozi bidayatul amr oba ensibuko y'ensonga y'okutonda kwa Allah ebitonde bye ensi yagitonda nga teriimu kasozi kitwale ng'ekisawe ky'omupiira olw'okuyugayuga Allah n'ateekamu ensozi mu bifo bye yasalawo okuba nti bibeeramu era waliyo ebifo ebiranga byakyangala nga byo bigazi oba nga byetadde ziba za Allah yakatonda ensozi nezigamba nti ma khalaqa Allahu shay'un ashaddu min aljibal Allah talina kyera yatonzeyo ku nsi kyankizo oba kiggumivu kusinga nsozi Allah nazigamba nti khalaqtu natonda ekisinga ezo mu kwebuuziganya Allah nazigamba nti natonda alhadid natonda ekiyitibwa ki ebyuma oba ekyuma olw'ensonga nti buli kilusozi lwonna lwolaba lusobola okubetentwa oba okukubwa ne lukola ki ne lusaanawo naye minerals ezikola ekyo ziri mu ddo nga nolwo ki byebyuma era olaba bulungi nnyo ensi ezakulakulana ezirina obusozi bakolamu kye bayita ttano ne bakolamu amaguudo oba emiwaatwa egy'okuyitamu emmotoka n'ebirala naye nga awamu n'ekyo akasozi kabalemye ne bagamba nti kakati ekisoboseeko kubamu bukubi muwaatwa ebidduka biyitire wano ziba za katonda nga zeewuunya azamati lhadid Allah nazigamba natutonda ekisinga ebyuma nezeebuuza nti kyekyo ekisinga ensi nekisinga ensozi nekisinga ebyuma Allah nazigamba nti natonda ekiyitibwa omuliro wantuli mu kisenyi nkakasa nti mwina irimu ewa mukimanyi bulungi nnyo nti abasukulapu tebalina kyuma kibatya sibe kiri kisinzira ku muliro gwe yategese naye buli kyuma kisobola okusaanuusibwa ki omuliro ziba zeewuunya Allah kyatonze oba kyabalaze nti atonze omuliro ogumanyawo ebyo Allah nazigamba nti ate natonda ekisinga ki omuliro nezeebuuza kyekiriwa Allah nazigamba nti almaau amazzi buli muliro gwonna negukwata gutya ekigusigisa ki mazzi ziba zakewuunya amazzi agasinza ensi negasinga ensozi negasinga ebyuma negasinga omuliro Allah nazigamba nti natonda ekisinga amazzi nezibuuza nti kiki Allah nazigamba nti albard obunnyogovu yese bulungi amazzi oba obunyogovu nga Allah yabuleetedde amazzi gakwata era mu nsi z'abazungu ezirimu omuziro gwo ogw'amaanyi waliwo ensi emu ndoza bagiyita Iceland ekwata omuzira oba obunyogovu busukka ku mazzi balina ennyanja nga mu kaseera ka winter oba nga bayitiriza obunyogovu basobola okutambulira ku nnyanja eyo nga batambulizaako na mumotoka kyese bulungi bakafaananyi ng'akayanja ka kabaka obunyogovu ne busukka ng'emmotoka teziyita walala ziyita okwo nga tekuliko eguddemu kyese bulungi ziba zakewuunya albard ekiyitibwa omuziro obunyogovu Allah nazigamba nti natonda ekisinga ekyo Allah nezibuuza nti ekiriwa Allah nazigamba nti alabdi alladhi yatasaddaqu biyaminihi ye muddu asobola okusaddaaka n'omukono gwe ogwa ddyo omukono gwe ogwa shimaali oba ogwa kkono ogutakola ki ne gutamanya ekyasaddaase khalisatan liwajihillah kyese bulungi kati zino ensozi ng'owozeeyo mu kifaananyi ekyo Allah zategeeza nti waja'alna aljibaala awtaada anti wano n'agamba nti yawma yakunu nnaasu kalfaraashi almabthuuth wa takunu aljibaalu kal'ihni almanfuush ate ensozi zifaanaganira ddala al-ihni abamu bategeeza nga walaba ppamba ateereddwa n'afuuyibwa n'agenda mu ki mu bbanga gwe buli lusozi lwolaba ng'olwotenda ku lunaku lwa kiyama lujja kubanga Allah alubetetense lwonna luweddewo nga luli ku ddaala nga musobola oddulaba nga lukanyanga akaveera nga kibuyagazze obwo buzito bwaki bwa lunaku lwa yawmul qiyama
nga teriyo kasozi nsi oba mu bantu ke bakyatenda naye akatuyita ku busozi abamu obumu bwatufuukira na bya bulambuzi abantu bava ebunaayira bagenze kulaba ku mountain Elgon bagenze kulaba ku mountain Rwenzori era girabyeko ng'oyiseeko mu Tanzania osobola gitya naye wallahi Allah alayidde ng'akakasa takunu aljibal kal'ihni almanfush ensozi zifuulibwenga pamba afuuyiddwa mu bbanga ekyo nno kiraga obuzito bw'olunaku olwo bwe kiba nga Allah atenza olunaku olwo nti nze naawe n'abaatukulembera n'ab'oluvannyuma bagenda kubeera ku ddaala nga tulyanga ebiwojjolo abamanya bagamba nga tuli mu mbeera teriyo kufa naye nga tuli mu mbeera nga n'ogamba nti mulimu okwesikagana oba okwesindika okuli ku ddaala nti kibinja kyekigenda naye okugenda kwakyo nga tekitegeeza nti kyekivudde kiggwayo olwo obungi bwabo bategeeza nti mu ekyo mulimu akanyigo ne mubaamu n'obungi bw'abantu Allah bw'agala okutulaga kubanga ffenna tukimanyi nti wabeera obungi bw'abantu watera okubaawo akabi obungi bw'abantu busobola n'obbaviirako abamu okubanga bafa naye nga kiki ekibafiisa nti tebakyalina we bassiza naye gwe kubamu akafaananyi nti abaatukulembera bitaalabako n'obungi waffe ffenna abali ku nsi essaawa eno n'abo abagenda okujja oluvannyuma lwaffe ng'ate abajja oluvannyuma be bangi ffenna tujja kuba tukuŋŋaanye oba nga tuzuukiziddwa naye byonna Allah tabitunyonnyola lwa nsonga nti ayagala tunyonnyola bunyonnyozi tubeere nga ffe abalibeera nga tuli mu ddinisa tulengera waliwo bweru abali mu kubonaabona wabula kuzuukusa mwoyo gwange n'obugwo watakunu aljibal kal'ihni almanfush Allah nazzaako ekyo tuzuukusa n'otutegeeza obukulu bw'olunaku olwo fa amma man thaqulat mawazinuhu oyenna anaabeera mu baneesiima thaqulat mawazinuhu ne bizitowa oba naafuna obuzito bw'ebyepimo bye oba ekipimo kye fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishati radiya oyo nno alibeera mu bulamu obw'okwesiima awalan muno mulimu bino ebibiri byenjala tutegeere ekisooka Allah atukakasizza okubeerawo kw'okupima kubanga kikigambo buzito kiba kitegeeza nti kivudde mu luvannyuma lw'ekyo ekipimiddwa era ogenda kitegeera nnyo ku aya eddako naye ekisooka kye kino amanyi babuuza nti abaffe kiki ekigenda okupimwa ku lunaku lwa qiyama ahiya al-amil abaffe omuntu yagenda okupimwa awil amal oba emirimu gye gigenda okupimwa awi sijillaati oba ebitabo bye oba ebitabo bye yawandiikibwa ffenna tulina malayika ezituwandiikako ekisinga obunywevu kyekyo indal jumhur abamanya basinga obungi beegattirako ekigaa nti byonna waliyo miizaani egenda okubipima olw'obujulizi obuliwo mukyafaayo ekimu nga tubiyite mu bumpimpi lumu sahaba ayitibwa ibn Mas'ud radiyallahu anhu yali musajja mumpi mu kipimo kye oba mu butonde bwe yalina entumbwe nga nnene lumu aba alinnye omuti gw'entende nabiyuna Muhammad sallama ng'ali wansi ne basahaba abaaliwo ne batunuulya entumbwe ne baseka kyesa bulungi nga balaba nti tukyogere mu njogera eriwo gye tuyinza okijjenga nti nga balaba nti omusajja alina akatumbwe nikibasesa bwe baaseka nabiyuna Muhammad sallama n'avaamu ekigambo ekiraga obujulizi nti omuntu alipimwa nabbi n'agamba nti entumbwe ya ibn Mas'ud athqal fil mizan min jabal Uhud nzito nnyo ku minzaani ku lunaku lwa qiyama okusinga olusozi Uhud kyese bulungi entumbwe kitegeeza kimulimu okivunula ennyo omuli nti abaffe bw'oba omubiri gwo ogutambuza mu bya halaali nga basahaba bwe bakola emirimu ebigere byabwe bibajulira kakitegeeza nti ebyo emirimu gye baakola gijja kuba gya bbeeyi era nga mizito okusinga ki Jabal Uhud olusozi lusangibwa mu kibuga ky'omubaka nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga wega okutegeera obugazi bwalwo luliko mairuzi 7 wano meters 1000 okulwetoola zi mairuzi 14
kyekyo nabbi sallallahu alaihi wasallam kyetegeeza mu hadithi endala nti omu ku ffe bw'aba asaalidde omufu afuna qirat, bw'aba asaalidde ate n'amuwolekera paka lwaziikibwa afuna qiratani. basahaba bamubuuza nti qirat kyeki, n'abagamba nti zempeere zenkana olusozi Uhud. tusaba Allah ateekemu abasobola okufuna empeera ezo. naye nabbi sallallahu alaihi wasallam kyetwagaddemu awadde obujulizi nti entumbo ya sahaba ibn Mas'ud esinga ki? olusozi Uhud mu bunene bwalwo olwo. bw'oba wali ofunyeyo olusozi olulina obuzito bwebuto oba obuwanvu nga lwolulabyeko, ekyo kimu kyetwagaddemu. mu hadithi endala nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam aga nti yu'ta birajulin sanin, nti ajja leetebwa omusajja ku lunaku lwa qiyama abeere ng'apimwa nga tasobola kwenkana janaha ba'uba, nga tazitowa wadde okwenkana ekyowaatiro kyaki kyensiri. naye lwansonga ki? obukkiriza bwe temwali. nze naawe tuli tutya? tuli mu bantu nga tetukyategeera Allah. bw'oba okola shiriki kitegeeza gwe wa Allah tolina kyozitowa. ekyo kimu. ekyokubiri ekiraga obujulizi bw'emirimu nti n'emirimu gijja ppimwa. hadithi nyingi naye katugire bbiri. nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam aga nti kalimatani habibatani inda arrahman thaqilatani fil mizan, nti ebigambo bibiri nti byagalwa nnyo eri inda arrahman, eri Allah omusaasizi. kyese bulungi. thaqilatani agambe nti khafifatani ala lisani, biwewufu nnyo ku lulimi ng'omuntu akola ki? abyatula. ate n'akomekereza nga anyweza n'aga nti thaqilatani fil mizan, ate bizitowo nnyo ku ki? ku mizani. obwo bujulizi obulaga nti ekigambo bajja kipima kijje. hadithi endala eraga nti emirimu gijja ppimwa. hadithi bagiyita hadithu albitaqa, hadithi ya kaadi y'olunaku lwa qiyama. kitwala essaawa kati nti oba okola bibuuzo bya yunebu tosobola bitula n'oba mugezi otya okujjako ng'olina ekiyitibwa index number. mukana akalulu akabindabinda anaaba talina ndagamuntu tajja kukola ki? kati ku lunaku lwa qiyama hadithi eno yegenda okutaasa ekiyitibwa ki? albitaqa. bitaqa kiki? kiribeera ekigambo hadithi empanvu. omwana adamu ajja kubeera mu mbeera ng'emirimu gye tegimweyimiridde. Allah amubuuza olinayo omulimu gwonna gw'oyinza okusobola essaawa eno okutaasa? omwana adamu agambe sirina. Allah agambe nti muleete kaadi ye. baleete kaadi yo. omwana adamu alabika kaadi nga katono ku maaso ge nga kawandikiddwako ekigambo kyalaba ng'ekigambo kiri kimu nti la ilaha illallah. yenna alibeeramu eyo embeera atunuulire emirimu gye gimaze okuba nti gikakasiddwa nti ono gimutwala mu jahannam, alaba akapapula ke baleese yeebuuze kati kaleeteddwa lwaki? naye akakapapula keyawulidde okuweebwa oba okubeera akabannannyini abo bokka abaawangalya mu buwangaazi bwabwe nga tebagasse ku Allah era ne bakifiirako. abamanya babe bakivuuna nga baga nti nga tebaakola ne shiriki al asghar ne shiriki w'omuteeko muki omutono, olw'ensonga nti kalina kubanga kajjuvu nga bwe kigenda mu tawhidi oli mu bantu abatendereza Allah n'okumwawula n'okumusinza mu bwomu bwe ewatali kuyuugayuuga. bangi tufunye obuzibu obwavu ne bukuluma ng'omuntu ogenda mu ssabo. abatuyinza okuba tetugenze eyo naye nga tulina entegeera egamba nti owange wayinza okutumalira eyo. mwalayo omukyala omusiraamu saba Allah amusonyiwera amusaasire. mwamulayo ku byenfuufu nnaku nga bbiri tuzaba mu mandi. bamufeera obukadde 15 n'agenda eri abasawo. ekyasinze n'okunakuwaza nga ne bwe bayisa abasawo abaganda oba abasawo ab'ekinnansi nga nabo mulimu amannya ag'ekisiraamu. oli musiraamu naye ng'ensonga kyaga nti bantuuza ennyumba yange n'ebintu byange nga bansuubiza mba obukadde 15 banjozeseemu nfuna obukadde 5 ng'akaaba akaabira nnyumba ye. nekyenjagaddemu kiki? bw'otunulya eggulire engeri omusanga ng'ayambadde bulungi n'otebenkera nti osanze ajati, n'osanga musiraamu amufeze nga naye bw'omukwata nga niyo gatubali tusala naye mu masijidi. kitegeeza nti mwetuli abantu nga tukyasaalira mu masijidi naye ng'entegeera yaffe n'enzikiriza yaffe n'okwawula Allah mu bwomu bwe tekinnaba tunywera. kitegeeza tugenda kuba mwabo baligasibwa neki
ne bitwaqa nsaba Allah ateekemu abamutegeera omuntu aweebwe bitwaqa eyo ng'eriko ekigambo la ilaha illallah bagipime ekyuse ebipimo bye byonna bitwaqa egattibwe ku mirimu gye gyonna gisituke olusituka olutaliimu kuba nti biddamu okukka ebibiibi awo wanene ku ddaala ng'oyaga okutegeera obunene bwawo nti inna allaha yaghfiru adhunuba jamia Allah asonyiwa ebika by'amazambi byonna illa an yushraka bihi shay'an okujjako ku oyo ali mugattako ekintu kyonna gezaako okubaayo nti mulimu giri mukyo obeerayo n'ekyokakasa noga nti ekyo Allah ategeeza mu surat al-Hashir ya ayuha alladhina amanu ttaqullah abange mwabakkiriza mutye Allah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad buli mwoyo gutunuulire mu mirimu gyagwo mulimu ki ogenda okukulembeza enkya nga gyonoonese obeeyo omulimu gw'oleetera Allah oga nti Allah nali mwonoonefu kituufu neewaako obujulizi naye guno nagukola khalisatan liwajhik kikusange nga n'ogwo omulimu ogutaalimu nti ogulinamu poshoni yo nti oba ogulinamu obwagazi oba okunyumirwa nga nagwo wagwonoona nga ate Allah yatulabulirawo nti guno gwo temugwesonyiwe kino temukikola ebisigadde nja basonyiwa kitegeeza nti tulibeera mu bitonde ebikoze eki ebyeryazaamaanyiza olw'eryazaamaanya olunene nsaba Allah tusonyiwera tutaasa shiriki hadithi endala tumadde tuwa ku bujulizi obwekupimwa kw'omuntu tubulabye n'okupimwa kwaki kw'emirimu kati obusembayo bwe bwekupimwa ki ebitabo Allah ategeeza mu Qur'an wa amma man utiya kitabahu biyamini kyese bulungi okubeera tuweebwa ebitabo byaffe abamu babiweebwe mu kkono abalala babiweebwe mu ddyo abakkono balibeera mu bafaafaaganiddwa ate abalibeera mu ki ku ddyo balibeera mu beesiimi kyensinga okukakasa kitegeerekese gye muli kyetulibaddeko kyekigamba nti يوم تكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وين emirimu gye gwe ginaazituweerera emirimu gye emirungi fahuwa alibeera fi ishati radiya abamanyi bategeeza nti lwebuuze lwaki Allah teyagamba nti fahuwa fi nafsi radiya nti abaffe nti alibeerera omwoyo gwe nti gulibeera mu gyesiimi nagamba fahuwa fi ishati radiya nkizo kye kubeera nti yakozesa al-isha oba al-maisha obuwangazi lwa nsonga emu nti olw'ensonga obulamu bw'oluvannyuma bwe bulamu bwokka obujjuvu kyese bulungi al-maisha ekiyitibwa obulamu obujjuvu bulisinkaganwa mu luvannyuma lw'okufa essawa yakakati buli muntu yonna gweegomba ne gwoyinza okuba nga okwerako ebifaananyi ng'olaba ali mu bulamu obumaze bwe tuyinza okugamba nti yamalayo kakasa nti bulina obukendeevu bw'otamanyi olw'okuba nti seggwa bulimu kyese bulungi essakati omuntu ayinza okutunuulira mpa kyakulabirako walillahi almathalu ala wal akhir nti omuntu ayinza okugamba naga nti kabaka yeeyagala ngalaba talina mulimu gyakola basoloza busolooza ssente bamulabira bulabirizi ate kwegamba ngolabya ddala talina kazibu kayinza kufuna okugira nga bakola ki simanyi biri mu lubiri naye nkuba kyakulabirako asobola okuba nga mu lubiri mulimu abatamwagala nga bagana mutte kyese bulungi asobola okubeera nga abasinga okuba ku mwanju gyali bo we bali naye nga ate yesu be basinga okuba ku mwanju gyali ku mutima kyese bulungi asobola okuba n'endwadde ez'omubiri asobola okuba nga ali ku bantu abasobola okukwatibwa kansa n'abya n'obwakabaka naye nga tasobola kwejjako ndwadde efaanagana bwetyo kyese bulungi nabwekyo bwe kiri nti obulamu bw'oluvannyuma ng'oyaga okutegeera ekifaananyi kyabwo kankuwa ebintu bisatu ebyewuunyisa ku lunaku lwa kiyama nti ffenna tusaba Allah ateekemu abalingiza ejjana nti teriyo alibeera mu jjana atuuka akaseera nti agenda mu manju togende mu ttooyi kyese bulungi teriyo kuvaamu kizuusi kinene wadde ekitono ekyokubiri teriyo
kulwala wadde okukoowa. Kyesa bulungi tumbulamu nti kati n'ekikunyumira bw'okikola ennyo okola ki? Okoowa. Awamu n'ekyo oli ku risiki y'okulwala naye terajja kubeera mu lunaku olw'oluvannyuma ate akole ki? Nti gundi atugenze kulambula, gundi ali ku mwaliro ogwo, gundi ali mu ddwaliro. Ekyokusatu, teri kukolerera buwangaazi bwaffe ng'otuwangala kati nti ayagala ekyokulya alina kukola, ayagala ekyokunywa alina kukola, ayagala okubeera mu nnyumba ennyungi alina gizimba. Buli omu agenda kuba mu bwakabaka bwe. N'ekisembayo nti bwe bwokuba nti obulamu bwonna buli abadiyan, bwa lubeerera, si bwakuggwawo. Tewali ogamba nti wange mweyagaddeko mwenamu ekisanyi kyammwe kikoze eki kiweddeko. Bwa lubeerera, sallah ateeke mwabo. N'ategeeza Allah aya egambye nti fahuwa fi ishati radiya wa amma man khaffat mawazinuhu, ate oyo yenna gwe binaawewukira mawazinuhu, ebipimo bye eby'emirimu emirungi. Amakulu nti emirimu gye emirungi ne gibeera nti gye gisinze obutono, ng'ate emibi gye gikoze eki? Emibi gye gisinze obungi gye gizitoye. Fa ummuhu hawiya. Bategeeza omufassiriina nti Allah yakozesa nti fa ummu, ekigambo ekiyitibwa maama, nti ddala maama we hawiya. Ekisooka nti olw'ensonga nti maama yasobola okubeera nti akwata omwana we oba ezzadde lye mu mbeera zonna, mu bubi ne mu bulungi. Kyesa bulungi, talina wakuviiramu. Kati bategeeza nti Allah yakikozesa olw'ensonga nti omwana Adamu alibeeramu eyo embeera, talibaako na buddukiro okuggyako nti alibeeramu abo abalina okuwangaalya mu jahannam abadiya, naddala bamushirikuuna. Fa ummuhu hawiya. Hawiya linnya lya muliro oba linnya lya muliro. Mu mbeera egamba etya nti kiva mu kintu hawiya, ekintu ekya wansi oba ekintu ekikkirira, kubanga aljanna laha darajat, ejjanna erina ekiyitibwa ki? Myaliro. Ate annaaru laha darakat, ate ekiyitibwa omuliro kiina ki? Myaliro gikka wansi. Kyesa bulungi, ejjanna eyambuka ate omuliro gukola ki? Abasinga okuba abawansi mu muliro oba banaabeera abawansi mu kubonerezebwa ennyo be banaabeera wa? Wansi ku ntobo. Abanasinga okubeera nga beeyagala mu jjana be bajja okubeera wa? Firdausi al-a'la, bwe mwaliro gwe tusembayo okufa abantu okufuna omukisa, weewaawo nga si ejjana esembayo okuba waggulu, wali ejjana eri waggulu wa Firdausi. Mu bumpimpi Allah agambye atya? Fa ummuhu hawiya. Obuddukiro bwe obutaliimu bufulumiro oba obutaliko buddukiro nti omuntu asobola ajja guwa n'agudduke, kubanga ku bulamu obwo oba olunaku olwo teriyo ekifo kya kusatu. Tuwange oyo ye ali makkati, ebirungi bibenkanye n'ebibi, kabeera awo makkati, oteeka okubaako gy'obusalirwako okugenda. Era tukitegeere nti abaliyingira ejjana bajja kuyingira birahmatillah, nakusasirwa kwa Allah. Ate abaliyingizibwa jahannam biadilihi, nabwenkanyankanye bwa Allah, nga teri ajja kwokebwa muliro ate nga Allah amuyazaamanyiza. Kyesa bulungi, sallah atuteekemu ebitonde byalisaasira. Aya esembayo egamba etya? Wama adraka ma hiya. Allah atubuuza ki ekinaakumanyisa oba ekiyinza okukuggyirayo okutegeera ekiyitibwa alhawiya. Allah n'agamba nti naarun hamiya, gugwe muliro gwe muliro oguyitibwa hawiya. Ekimu abantu bakivuunula nti hawiya kyennyini kitegeeza ogusonsomola oba ogwokya oba oguluma. Kyese bulungi, naarun hamiya. Kyese bulungi, mu mbeera zonna omuliro tegulimu kalungi, kubanga mu hadithi emu esinga okukijjayo bulungi nabina Muhammad sallama yagamba nti ekintu Allah kye yatonda nga kyonna kijjudde bulungi kyekiyitibwa ejjana. Ejjana teriimu kabi. Kyese bulungi, n'ekintu ekiyitibwa nti Allah kye yatonda nga kyonna kijjudde kabi kyekiyitibwa ki? Omuliro jahannam. Temulimu kalungi ketugeza kugamba wange tugende tukafuneyo.
otekeesa bulungi muliro munene nnyo okutegeera obulamu bwagwo okutegeera obulumi bwagwo bwe buli mu hadithi ne mu aya nnyingi naye olwokuba ntuvunula suura zetusoma mu swala osobole okubeeramu abo basobola okusaala esswala ng'otegeera eki kyosobola okusoma oyongere ojjuwa obutebenkevu n'ebirowoozo n'omukwano n'ogitukuza oba n'ogirongoosa tetujja kuguyingiramu nnyo naye tegeeramu ebyo bitusobodde okutuukako. Saba Allah atteekemu abasobola okujjukizibwa ne batwala ebisingamu obulungi. Saba Allah atteekemu ebitone byaliyingiza ejjana awatali kubona